Atimwa tuye omukulu Bobiwine azudde engeri jeno yowe eritibwabura Museveni jebalimbyemu abayizi bano abamasomero okusobola okubanga abaleta ekololo olwo ne batandika obasimba buli omu ekipande nga mwatu ate ekyabatuteyo kyabadde kya kusoma. Kuprajan Media atemba nyingiddewo ne updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video sokangano jiwa kalaik umatumba nsima ate omaloji wakalai kinoji uliriza mpaka lwe gwako nondekera wo endowoza yo usually endowoza ezo kuyomba ezo kuvuma ezo atemba siku atagana nazo na ye angabulijo Jordan Dubai kata Oman Saudi Arabia mwebali kubanga ate mwatu kumukutu kwemuli kafuluko kansumbu iradala na ye esawa yona kajia kuba kagenda na inga ate ye omukulu Bobiwine azude Ebi pia mwatu nga yabadde yebuza ngekyabadde kimusinga omulumi omutwe kwe kubanga abaana abato yebuza bavuddeyo batya ku masomero okutandika okufuna ebipande ate ne batandika okwekalakasa nga balagira ddala iyunti naffe ba student twagala amafuta obusungu abaana balagira ddala obusungu nga balina ne lidika eya patrol ya polisi nga bagezaako okwekalakasa kintu kino kyalumiza nnyo Bobiwine omutwe n'atuuka n'agamba bino byonna ati bwabula yabikola naye kanoonyereze ekintu kino yakikoza atya era tubadde tukyaliawo omukulu Bobiwine ate n'avaayo ne bwino omupya n'agamba nti kino kyo kitiisa ate kyo kiragira ddala embeera etali nnungi mu ggwanga erya Uganda. N'agamba nti bastudenti bano baba invite nze mu kamitingi ak'okudiscussinga educational issues ensonga ezikwatagana ku by'okusoma baba bana bayita twage na ku seminar tukyali e Uganda twage na ku seminar ne babayita nti aba old Kampala mugenda ku seminar ne mugende na binga abana ne bakola discussions ne buli omu nategera ntuse wa mu bino byensoma ngo compete nze ko na abana abalala mu discuss nze muko so yo mukuru ono bebana abana che baba deko baba tusawali nga baba manyi bagenze for educational issues na yate mwatolwa kawali kwa sembule ate bagenda okulaba nga bandi ya music ate mwatuereetebwa era buli muyizi oba student ne bagenda bamukwanga kyebayita bino bikadi bye bali bastudde bya EU ebya chinga babiwandise kodda buli mwana ne bamusimba ekikadi kye nga ekipande nga alinge yikalakasa era mu mbeera eyo ne bagamba abaana abo mutandike okumachinga mpaka gye tunaggwera era abaana ne bakwata ebipande mu bbanga ne batandika okukumba ne batandika ottambula ng'emmotoka ya poliisi we bakolera ekkubo ndowooza owulira abaana batuula ebbanga ddene tebasoma ekyo tebaateekawo mbeera ya kwekalakasa abasomesa tebasasulwa teri yeekalakasa geza weekalakasa bajja kuba emboko kijjemu enjawulo naye kati bino abaana abibataddemu jjukira ayina balina period ntono okavering ebintu ebingi oshegera abaana batuula ebbanga ddene close to emyaka ng'ebiri n'ezigwamu oshegera n'emyezi egigwamu kati balina kingi ekyokavaringa to an extent nti abaana bano tebandisobodde nga nafuna holiday olw'ensonga nti ebintu bingi ate banaatera okukola yunebu omukulu n'abayita ekololo babayise ekololo ne batandika okumba n'ebikaadi nga bambi ekyabatuteyo okusoma laba bye bazzeemu so omukulu Bobiwine ebyo byeyazudde naye nga n'ekibaluwa kiikyo kibakuntumye kikulagira ddala nti abaana bano bayitiddwa mu meeting ekololo basobole okubanga basoma. So, Kuprajan Media atefe tuba tukuwa updates ezigena maso mugwanga area Uganda na gamba liking a video or subscribing ate onyige na kakade ka notification.